issue ya full figure nga bwe twagambye twabawadde statement through Kampala Metropolitan naye twagala just okuddawo okubagamba nti kakatambi ke twalabye nga full figure bamu assaultinga twagala okubategeeza nti yaloopye omusango era ogwo omusango gutambula era tugenda gutambuza nga bwe tutera okutambuza emisango egyo era abamutuusizaako obuzibu obwo obujulizi bwe bunaleetebwa obumala tujja mutwala mu kooti. Ekyokubiri izi waliwo agambye nti omanyi ayina emisango mingi, emisango egyo giriwa namwe muveeyo mukoleki mugitambuze. Poliisi si kyekitongole ekisobola okutulira omusango gw'omuntu bwebanga tulina obujulizi obusobola okutwala omuntu oyo mu kooti. Waliwo mukwano gwange ayogedde ku kya nti poliisi tutya nti muyinza okwekubirira mu kalulu kano, mu luzungu kyetwaliyise being partisan. Poliisi amateeka ge tukwasa ne bweba mu elections mateeka agali mu lujjudde, tetuyinayo mateeka ge tukwasisa ga mu nkukutu. Era bwe tukutwala mu kooti ku tteeka lyakolebwa abantu, ate tewaliwo nkola gye tukola etali mu mateeka. Yes, weewaawo olusi tufunamu okwesika ne ba politicians nga mumanyi nti akalulu mubeeramu okwesika kungi, naye tugezaako nnyo okulaba nti buli kimu tukitambuza mu ddembe. We tutategeregana na ba politicians tujagezaako okwogera nabo okulaba nti buli kimu kitambulira mu mateeka. So temubeera n'okweraliikirira nti poliisi ejja kwekubirira. Ekisembayo ye mukwano gwange kyaraisinze nti balaba abantu bakwatibwa nga mu bifo bya kasubi nga biri nga byekuusa ng'ebya Aidan Disorderly. Aidan Disorderly tetukyakwasa teeka nti kubanga omuntu talina kyakukola ali idle, naye abantu abamu be mulaba kati nga kasubi gyayogeddeko ate agambye mu ssaawa nga 2 ez'ekiro. Mukimanyi bulungi waliwo olusi bwe tuba n'abavubuka abakwata mu nsawo z'abantu, abagula amamotoka g'abantu nga gali mu jaamu ne basikulamu ensawo, amasimu, banyaga obusimu bw'abantu ne badduka. So bw'olaba poliisi nga ekola ebikwekweto ng'ebyo, manya nti tuba tugezaako okutaasa abantu n'ebintu byabwe ng'amateeka bwe gatulagira. Ate n'ekirala abantu batera naye ate nga tebali mu uniform. Teriyo tteeka ligana mu poliisi atali mu uniform kukwata muntu. Wano mu luzungu mbawaddeyo sample nti omupoliisi tajja kulaba nga omenya omusango oba ng'oli kumpi kumenya etteeka, asooka adduka ewaka ewuwe ateekeko uniform then akomewo akusange ng'okyakola ki, practically tekisoboka. Then n'okubajjukiza nti mujjukire nti etteeka likiriza omuntu yenna n'atali mu poliisi okukwata omumenyi w'amateeka. So bw'eba esobola okukkiriza omuntu wa bulijjo, gwe etteeka ki eryo eriba ligaana omupoliisi atali mu uniform? Jase ekikulu omupoliisi kweyanjula, kukwata bulungi, then n'ekirala kutwala ku station ne bakukyajinga wansi w'etteeka eririyo. Bwe bakusanga nga toyina musango gw'omenye ne bakulekula ate ne bakulekulira mu budde. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Wangi ekyo ekikwata ku kipozi processes tujja kuba tuvaayo ne Electoral Commission tubawe guidelines ezina tujja kwogera namwe ku bintu ebikwatagana n'enkuba z'enkiiko
rallies n'ebintu ng'ebyo. Tujja kuba tubawe comprehensive explanations ezikwatagana n'engeri gye tujja okwagalamu abantu oba abanabyabufuzi bakubemu enkuŋŋaana zaabwe n'ebirala n'ebirala. Munzikirize nkome wano naye nga